kando olutufu why waliwo ka apostrophe liking a page Ensiike Ye Mizannyo ojak boss olwo kubanga commenting akumira mwaja fenga olwa lero tuina yo mulamwa emira matade ebire okusoka okusoka kugambye obeko ne kyobuza ku transfer existing call na ku orange bako ne kyobuza kyona ku transfer existing call na ku orange yegwe ye mulamwa ogumu kujie tulino na ku rwaleo ndaba yezuma nuya ne ejje bagula ikinze da Rashraf Miles yamaze typing or commentinga ndaba nabalala wano ndaba ko ejje na yamaze commentinga then omulamu omulala ogwe tulina ku page Ensiike Mizannyo ogudako wansawo nkubuuzizza ndowooza yo kucha Peter Cech okwegata ku team eyo eya Arsenal tugenda kuba tubyogerako wali mu transfer tracker yaffe so wandibadde otandika okwetanira page yaffe Ensiike Mizannyo ku Facebook jinonye ojilikinge ojifule bize ngenda soma messages amwe zonna comments zonna ngenda zisomoro walero wali mu katundu kafaka sembayo naye kusoka nga bwe nkugambye piro ye mazo mulaba mulabe piro nga ali nabazanyi ba timu ya Manchester United jukira nti no baligenda bali betekera season bagenda mu pre-season era tuwa yabwe genda genda mu Asia bagende ko mu America kati abazanyi ambali ku holiday kati piro je yasinkane Barvin van Persie nabazanyi abalaba Man U naye Rihanna BET Awards yetu kimanyi musajja wa mwagizi wa Chelsea Eddie Kenzo ya wangu de BET Award ye best upcoming best new artist yakubye ba Casper Newvest from South Africa rapper yakubye nabayimbi abala banje naye ekira BET ekibawo nti naba sports babayo seba abantu abanene mu sports babayo luli ku Morning Flavor nakula ka video ka BET game ya celebrity match nga mulimu mwana mlenzi Floyd Mayweather nga azanyensero kati kano ka video kengendo kula kati ninyo nayo kali brief ne just kuumula ngo etuna genda mu serious transfer kano ka video ka Rihanna omuyimbi Rihanna nga sirisa Floyd Mayweather my Floyd Mayweather imu kubetu mmanyi ko musajja ayogera aloponkana bakuita kuloponkana alokopya kati ndoza abadde alokopya nga ayitiriza bali ku awards Rihanna ayagala kula kigenda maso ne musajja ayogera tamala bye ndoza nga ye wananga bwali omugagga nebirala Rihanna nakwata kisolo tape na kimuteeka ku mimwa na musirisa kaka noka video kati msoko kalabye ndio kenkomeo Mayweather abali tachitega yaka na kazi kei tachani go siriso tia Mayweather gwani. Umayaba bantu ben sirisi za moringi wa yabudi omuwa yabadi mawega ya sese no seka. Idoza chabade chogero wanga chimu gambachi. Ede wakonjagade jasika kabedenga kakumulamu. Tuna genda waliwe tugenda kumarathon. Kakati era Roy Keane msaji ali captain wa timu ya Manchester United. Eranga mubiafayo bya timu eno. The longest serving captain wa Manchester United. The longest serving captain, Roy Keane. Na ye, Roy Keane yabaddeko ku interview mu olunaku regulo ekiro. Sebo ne bamubuuza oba yali awagira timu ya Man U bwe yali agisambira. Kuba yakyogera lunywe nti kati takyagiwagira. Naye sebo Roy Keane weewuunye ne we yabeera captain yagambye sebo esajja ewe mbu lyali teriwagira Man U. Ne we lyabeera li captain ya Man U lyali terigiwagira. Njagala omuwulirize nga abyogera bino. I didn't even think I was a Man United fan, I was playing for them. I mean, Jack Harris, I was more of a sports fan, believe it or not. God knows where I came from, but a fan is too short. Yaga a fan is too strong a word. Njokumuita nti yali fan wa Man U obo chiba kizito nnyo. Te yali fan ne yali azanyira Man U nga yayambala captain's armband. Ola yakuba kubanga ne banebe empi n'ebikonde. Bane strolling ayagala obatu ganga. N'abasambi abasaidiye ayagala obakuba. Naye Roy Keane musajja ali very controversial. Musajja alina omutima mukaluvu nnyo. Naye kale Roy Keane oyo kakati akugenda ko maaso kati mu byala ebyakabi ebyabaddewo ekikesezo nako olwaleero Copa America tubadde ku semifinal stage era nga omupiira ogusooka mu semifinals giba ebiri ogusooka gwawedde dda. Chiri yabadde ezanya ne ttiimu ya Peru jukira nti chiri etendekebwa omutendesi oyo Jose Sampaoli be bategesi b'empaka zino era nga bagezaako kuziwangula omulundi gwabwe ogugenda okusooka mu myaka miyitirivu obungi era nga omupiira bwegutyo bwe gwatandise ekiri ekisaawe nga kijjudde ndowooza abamu ku bawagizi abazze baadde baagala kukakasa ddala twatuuse wano ndowooza baali tebakikkiriza nti kiri erituuka ku stage eyo naye nga kiri yasodde wangula omupiira ogwo ne goolo bbiri.